oluvannyuma lw'okupimibwa olwaleero abamegganyi Moses Golola ne Abu Kikenwa kati balinze essaawa yokka olunaku lw'enkyokulwanirira omusipi gw'eggwanga ogw'obuzito bwa Middle Heavy. Wabula olwaleero ababiri bano babadde ku bunkenke era nga tewali nnyo awalampye munne. Abayimbi bonna gye bali olwo namulabye ne kino ekikyala simanya kimwanyi ngenda okukuba ekyo nkitwale n'okitwale ndala gye simanya abayimbi bonna abagenda okubeerayo n'ebazanya abalwanyi nina betwogedde bulijjo biwedde saawa wakati yakola ki lwana. Golola alabisinga ebya Kikenwa bitamuyigudde ettama alumbye gavumenti olw'obutayamba ku bazanyi ba kickboxing. Tuyina akademi naye zituddeeyo omulinda tumale kwekalakasa. Why don't you wake up? So olunaku olw'enkya mukyala muleka mukama jangu ompagire his excellence tutumire tutumayo omuntu ajja alabe minister of sports and education ndeka kugayalira mizannyo nga gino tutumireyo omubaka wamuwadde invitation webale nnyo era mbeebaza nnyo. Abalala abagenda okumeggana olunaku lw'enkya kuliko Omar Semata agenda okumeggana ne munnakenya Alan Muhalala, Shafik Bukenya Tunke ne Shaki Mubiru, ate Joseph Odocha Tunke ne Ramadan Walujo. Empaka zino za kutandika ku saawa 12 ku Freedom City Namasubo olunaku lw'enkya. Sam Mpoza, NTV.